nze kakugamba wezi olaba oba ojinuuna ekisinziira era omusajja aba aje kuteeddawo bulungi n'ojinuuna bulungi ate nze nga nze nyumira osinga ye simanyi kintu ekyo wekiri naye nga ku saidi yange nange mba nyumirwa nze aba munuuna basajja mwe tugenda batikira engulu wano mukwagala emmana bana emwagala emmana banna emulokokeeko omuka yesu abeetaaga wiziri ndi bulungi ogamba oti ate naggaana okwogera erinnya eryo wiziri erinnya eryo nali kugaana toddamu ddyogera wawabaaki wiziri emmana enyuma nga bagikomba ndabika olulimi lwawabye tonnenya naawe ndi mixed brother okitegeera tonnenya naye enyuma kale kankugambe nti enyuma nga bakukomba era omusajja nga tamanyi kukomba mmana zoyonange simwetaaga laaya atagikomba bana ebintu binyuma nga mulimu okugwa ku bakuli naye muno nga tomugwa bakuli nga libiba tibinyuma wiziri wiziri woba nga togwa bakuli walaayi walaayi mbadde nkwepikira kati sikyakwepikidde nze mundeke sinike ndi bulungi diya ndi bulungi banange banange nyumidde olwaleero singa nombadde nakeddeko ngaemirimu tegyakutte kubanga nyumiddwa nyumiddwa banange ona banjigyeko stress z'omuwalabu zonna bazikutte ne bazikasuka mulwera wa profesa banange ddala ddala takunuuna ati nno gwe nga wabadde nga oli bba wange ggwe nkunuunayo olwo ng'ate lwa mugaso nnyo nga lwa mulamwa nga lwa musitukwa nga lwa malidaadi saana ya rabbi nenteekamu ekiyitibwa ebisoko byonna mu kunuuna okwo olu kakati nno olulala okanyako nga bebi nkola mubiri byanyuma ng'omugamba nti ate nze gweoli binkola ddi ebinyuma ng'owulira bwe kiruma ate ogera onootera okumala n'okigamba nvaako neweefuula eyekyanse kyanse nomugambako nakugamba ate kiki oliku okwata ekyo ekitwe n'okisindikayo olwokkokiira amazzi namugamba olulala we batyewako alifatadeyo okuyita ngaalendagwa ku musege nze nedda nze tebagenda kunnuuna akasolo embola eyingira mu mana teyingira mu kamwa lwenkutunuulako si ze zino zitirimu eza looko dawuni ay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 
mujira muzanya mujya kudasawa nga mwenda nganzi yankabara nankabara bagoba kumukaga uno manti ogenda kabaramu obudde bwo nga bubo ebagenda okumirawo ku mwenda ngomaze okwezinira nze abaana nakimanyiza wenjagalira wajimpeera ate bamuwulirira nti weba omusajja waakusabira w'omuwera imaneewo omwana gwe ku nsi kuno ekigisinga okuwooma tekiriiyo ku nsi kuno ekigyenkana mu buwoomi tekiriiyo anti batugamba ekizza omukwano ng'obaagalana ababiri abeera sekisi omukyala waaba akyakunyiigidde toyinza kulya ku bya wansi naye waabikuwa kitegeeza aba akusonyi kyekiba kitojjapa kwasanga mpaka babuyita kuliisa maanyi akapale n'okayuza n'amannyo agenda okwekanga nga wabiseewo dda n'olulimi netulaba just obala bubazi n'ogumira empisa ezigenda okusooka n'okukwagula n'olyoka olaba wa gye biggweera sansina kuba akadaama ne bw'oyima oddamu omaliriza weekuniza oddamula omuyo ng'okwata simu yo ng'okyatinga
kiba kinnefuulira ko kizonte ekitategeera gye kirina kukola kyakimya eki kati tekyangambye n'ensoka nkiisomesa n'enkiyigiriza yani gw'ozenyirako otyo n'otamukola byayagala nzenga kkoyira nkogera gajja enkujjayo enkwekyangira kyangira kolaedy okkako gakuyirayira omutwe gwondagonda lyekuga olula aye mukama bikuyira mu maaso olulala okola nga by'otegeera okubisa lulimi olikola ki kati abali lulimi banange mbuulira akaate olandage mutubuze nnyo supiidi bamulimba nammwe yarabbi yarabbi banange nve wano anange simanyi nakumanya olyoka okikukirira nogamba ewulala okola nga byotegeera abula bazaake osobola okulimusa omuntu nga batalina mumwekizuulimu bwanje buli lunaku omukazi mpozi nga yatayagala nagge bayagala buli lunaku bigap profesa mwena bagiddeko sepeewo mwagala esiikirwe mumana natuletera ebisemo natuletera ebisemo netubakwatira eyo mwini bokisi okikwate fulomala oliteekayo n'ogaba ssebo waliwo wotatuuse n'okisonsekayo ku mpaka abadi nedda ekyo tekitegeeza ku nneesonyiwa omanyi nze engeri gye ndi muzadde ate nga ndi maama w'abaana abalenzi mbadde nkusaba ofuneyo akumalako ekyo just nga bwowulira ng'ova mu mbeera ng'akumalira ekizibu eky'okutuusa lwe ndidda saagala obeeraawo lakasiire nedda bwe kasi totaleeta waka bwowulira nga kigiza ate ekitalya emmere okiwa kyekirina okuli ofunaafunayo waakumalira ekyakaseera olwa munnange ebbeere emmana nziraawe mukazi nga ndi naye waka okugyako nga gwe toyagadde naye nze buli lwenkutunulako mba njagala kukuzina okugyako nga gwe otayagala naye nze buli lwenkutunulako mba njagala kukuzina banjagala nkusonseka omusolo banjagala nkuzine banjagala kubekka kyabali kwegamba njagala nkukole buli kimu onfukire ku mazzi ate singenda okwekako ganfukiddeko akuleke takunuuna naye ngomanyi ng'omukazi akunuuna omanyi feeling gy'owulira oba nedda nedaye profesa kale kijja kuluma mpozi nga naye takyagala munange okikwata ogutwogwa n'oguwunzikayo lwampaka n'omugamba nti totegeera kyoyina kukola kasikankikulagesebo kino kyoyina okukola n'okisindikayo lwampaka esisonzita abireke tannuuna kinnume abireke wanyi profesa gwe bakunuune nga tonuuna banange weeyagaliza katonda wange anti naye firingi agigenda ogikunanga gwomusoosa eyo naye nafuna firingi eyo then naye nakunuunako munange naye gwe nga tolina firingi yeeyo naye kibeera kizibu ogikuna aa nze nagaana sijja kukomba mana emana nja kuzina nzine mpozi wabawo omukazi yasobola okunuunako nsobola omuwana nnuunako naye nze omusajja yasooka kwogera nti ye wagizina agizina nnyo era agiwomberwa nnyo kati atubuulidde amazima ntakoma kuzina kokka n'okugikomba agikomba awuuta na mpuute katukulinde lunaaba olwo n'oyatula n'otubuulira enkomba z'omaze ng'ozikomba.